oba tetwagala, njagala okubeebaza mwenna mwenna, ntandikidde okuba obudde butugenzeko eddakiika mukaaga kati saagala kulwawo. Tugenda kutandika n'obulango busigadde busitandinga nga bulijjo. Naye okusooka byonna tugenda kwebaza Mukama olw'obulamu bwa Ssaabasajja Kabaka. Katumale okwebaza Katonda olw'obulamu bwa Ssaabasajja Kabaka, wenna woli awo baako ebigambo ne biba 345 Mukama ajja biwulira. Kwebaza bwebaza. Tutera nnyo okugenda mu maaso ga Mukama nga tugenze kusaba, tugenze kusaba, tugenze kusaba. Kati tufune eddakiika 3-5 fenna fenna nga bwe tuli wano ku YouTube tuliko 2-5, ku Facebook tuliko 2-17. Kati fenna abantu abali mu 5,000 bwetu nga nabala bwe bajja, nawe wenna nawulira programu eno oluvannyuma, sooka ofune obudde weebaze Mukama. Katwebaze Katonda wa Ibulayimu ne Isaaka ne Yakobo, tukwebazizza Mukama olw'obulamu bwa Ssaabasajja Kabaka. Mukama tukwebazizza kuba mazima ddala gwe Kabaka wa bakabaka. Bulijjo tukwegayiriranga olwa Kabaka waffe. Tugamba Mukama ekikufuula Kabaka wa bakabaka, kuba ku nsi oyinako bakabaka. Kati bw'obeera bakabaka bano bakabaka baffe, gwe n'obeera Kabaka waabwe, tugamba Mukama taasa Kabaka wa Buganda. Weebale, twazzeemu ne tumulabako ebyaddala. Tusaba oyongere omutaasa abalabe be bamwetoolodde, naye nkwebaza kubanga omuwanguza. Era nga bwe wamulondera erinnya lya Mutebi, Bayibuli egamba nti omuntu bw'azaalibwa gwe omuyita erinnya, bw'omala omuyita erinnya abazadde ne baliwulira mu nsi ey'omwoyo ne bagamba omwana ye Mutebi. Atebuke enkwe zaabo bonna bamwetoolodde mu linnya lya Yesu, ajja bawangula. Tukwebaza Mukama, weebale, otusanyusizza, weebale nnyo. Tetulina kyakuwa Mukama okuggyako okugulumiza erinnya lyo, kuba ligwanidde okugulumizibwa. Obulumi bubadde bungi, okweraliikirira kubadde kungi, amaziga gabadde mangi, naye otuwadde amagezi ag'okulwana ag'omulembe guno. Ate n'oyimirira naffe Mukama n'okuba abalabe baffe entiisa era ne bamusesema. Mukama tusaba oyongera omuwonya, tukkiriza nga gwawonya, okujjanjaba kirala n'okuwonya kirala. Gwawonya Mukama, tugamba kumuwonya mu linnya lya Yesu. Tujja kuwera obujulizi mu nsi yonna, erinnya lyo lyongere okugulumizibwa ku njuyi zonna ez'ensi, mu linnya lya Kristo Yesu Mwana Katonda ayinza byonna tusabye. Abantu bonna ne bagamba nti amiina. Nga tumaze okwebaza Mukama, njagala kwebaza buli munnayuganda wenna ali kusaidiyo okulwanirira obwenkanya. Njagala okwebaza buli munnayuganda olw'obudde nabadde nteeseteeso bitemaatema naye sijja bimalayo. Njagala okwebaza social media, omuntu wenna ng'otekako data wo ku ssimu n'okola comment ku post yonna oba ku video yonna oba n'okolayo post eyiyo n'ogiteekayo oba n'otugoberera n'osheyalinga, weebale nnyo nnyo. Social media muli nsi nnamba, social media muli magye, social media muli ekintu kye mutasobola kutegeera. Kinene nnyo nnyo ate kizito. Mwebale nnyo abavaluinga social media nga muteekako data wammwe, mulaba ebibala. Weewaawo abo abasajja babadde tebaagala Kabaka kudda nga mulamu. Bo we naakiwakana, laba ebibaddewo nga Ssaabasajja akomyewo ekiro. Nabagambye essaawa 6:20. Era ku ssaawa 6:20 abadde atonya ku kisaawe. Nabagambye nja birinda era nabirinze otulo ne tumutwala kuba munaaye. Omuganda agamba otulo tetumanya alirira nnyina, naye otulo tetumanya alinze Ssaabasajja Kabaka. Namulinze naye era nagenze okola bwe nti lwakubeera abaana ku kisaawe twabadde twakoze appointment, essimu ne ngisonseka wano mu duramu iya, egiyitaba ti eyo mu duramu iya mwennyini mwennyini. Essimu nagisuziza mu iya duramu, obedda mu nijira ngu nijira bwe nti nenkeberako, nagenze okulaba nga kyekyo
babadde bankubidde dda otulo tetumanya alinze Ssaabasajja Kabaka naye era namaze n'enzukuka ekiro ekyo nembateerayo byebyo njagala okwebaza social media mbamaze njagala okwebaza diaspora njagala kwebaza diaspora abakyala n'abaami abaasituka ne mukola kyonna kye musobodde okukola ebibala biibyo tusobola iyadula muneyanziza muneyeza oluzungu nalusoma nga nduva eno nga ndudde eno duramu iya kale wulira mwetuve mu bintu ebyo banaebino ebintu biri serious njagala okwebaza abasajja n'abakyala abo mu diaspora bamikwano nga baliddaazi bonna baasirika ne balya ssente z'abampuuga ne baggwawo baliddaazi bomu diaspora abasinga top cream baalya ssente kyovulaba tebalinayo statement n'emu okugjako okutulimbanga mbosimanyi leero mu mukolo guno tubadde n'ekiswakaate era twogedde ne ku nsonga za Kabaka nga tebazoogeddeeko naaka namuchallenji nga ne mugamba taakatambi nga mwazoogeddeko nabagamba omuntu yenna bw'aba yeesumagiza sumagiza gwe mugjeeko nnyota okomandinga olutalo tugende mu maaso gw'oli bw'aba yeesumagiza ng'omukulu akukulembedde yeesumagiza mugjeeko nnyota okomandinga olutalo tujja kukuserebuletinga nga tumaze okuwiininga naw tuserebuletinga abasajja n'abakyala ababadde tebava ku makubo naddala ku embasi za Namibia Namibia muddangamu ne mutumanyira muddangamu ne mutuzanyisa ebintu bingi nnyo gyebiri mu lubiri olutalo olusituse waliyo bingi leka tusooke tulindeko okusinziira ku commanding center byonna tubigoberera tugenda kuba tubibawa nga bwe tuwininze phase 1 zonna tugenda ziwininga eyo nvuddeyo ekiro nabadde nakava wano eggulo ne mbateerayo ne mbagamba ba RDCs bonna naddala b'omu matawuni abali mu bibuga baradis bonna babaddeyo naye bonna naddala abali mu bibuga ng'oli atwala ekibugo oba tawuni kanso obaki bonna babadde mu state house ekiro era nakabateereddeyo ekiro ne mbagamba ba RDCs bonna era bw'oba oyagala okukikakasa genda olabe babadde babawa orders nga balina okukwatagana ne ba DPCs ne ba regional police commanders mulaba deployment eri mu buli awali akatawuni mulaba amaanyi gaffe bannange ndi musanyufu waliwo akalanga akatambula ennyennyo ennaku zino buli muntu takagala kagamba kyabulabe nnyo omusajja simanyi okukola biki gwe musajja gwe nawe atenze obulango mubujja mu vidiyo zange mukutula kutula obuvidiyo bwaffe olwolumala okuyogera ngaeno ebeera yakagundi kyabulabe nnyo omusajja okufukafuka naddala ng'abadde atambula gwe musajja gwe tukoye ekirango kyekyo naye wamma gwe wulira kyabulabe nnyo okubeeranga nga tuli mu struggle naye nga Museveni tetumulumba mu haafu ye n'alaga ensi nti ali democratic kyabulabe nnyo ekyo kyabulabe nnyo tusobola tutya okubanga okuva mu Desemba okuva mu October last year kuyize ekiterensi kyagulanyi Museveni tubaleeta tumutwaliranga mupiira mu bokisi mulabye buli lwakola ebyo obuyinza buba bukendeera kati nkamba buli ekiddako byonna agamba bagenda kujjako tv zonna teri kulaga live network aziggyeko bazigjeko Museveni abeera atya omwaka mulamba nga alaga mbu naali democratic bo ne bapanga abaabwe ne bajja ne bayingira paalamenti ekyo kyabulabe nnyo buli lwabikola yeeyongera kuyeba tulina omulumba enkya awo ngenda kujjawo nabateereddeyo posti yaba RDC posti endala gye nabateereddeyo eno saagi taddeyo eno ey'obubizzi saagi taddeyo kubanga nabadde mmaze okuteekayo eyaba RDC
nenteka ye yama iga okugendu wa saba sanja kabaka kakati ateno na ayoru waze ni ngamba abantu wajia gamba amba pise nyo ni ngamba leka amba leke ene ya obubizi nesijiteka yo abubizi mpuga supika dini sava ne grupu baba de kukabila country club akawungizi wetu wabe sawa za bade nga 2-3 wawo kweyongera yo baba de kukabila country club we bagabani do musimbi we bakoledde byo byonna olonga bamazo communicating nga bamanye chigendo berawo nga baagala amaje gabere ku kitebe kya nupu baleeta obubizi babutekewo kubanga n'abadde akulidde operation yeyo abadde akirinze kuba baba de tebasobola buleta wonga tewali maji ebibyo nanga batujja kukire ekyokuselebratinga okudda kwa Ssaabasajja Kabaka era olaba bakubuutikidde mulaba kye twabagamba nti Museveni ayagala okukola ki babadde baagala Kabaka leme kudda nga mulamu ate mbadde nkyebaza abantu mbadde mmaze okwebaza aba comment sectioni n'abaki n'abaki njagala okwebaza aba online journals nga bakomandingibwa CDF ami commander general Katikkiro of all armed forces ticharumbu yewe bali nyuwe bali ndala ko jo mugezi mukamba buli mu bintu byetuogera tu bana basajja tubalumba mu makubo gonna omwa ayita mu Jinja Road omwa ayita mu Masaka Road omwa ayita mu Mitiana Road ne no mwa ayita Ntebe Road ne tumanya mu makubo gonna agafuluma n'agayingira Kampala Hoima Road gonna gali mwatezemu buli message je tubadde tuwe baya nsonga era to down okamba kojo mugezi waita mu Jinja Road tikyalumbiye n'agamba ze kampite ku Masaka Road nze tebandi employinga mu Hoima Road ne wabawo yekolera na akwate ne tu buli kumu lyonna ne tubanga dirimu ambushi so njagala bebaza mwena abakola live weza change ku TikTok sisobola bamalayo kuba tuli bangi batalya neno nene nnyo mwebale nnyo mwebalire ddala ne tikyalumbuye webale nnyo kuba gwe ku nsonga ya Ssaabasajja Kabaka Muganda wa webale nnyo ku nsonga za Uganda kama kuwo mukisa webale nnyo webalire ddala kakati eyo gye bateeserezza okukola ebyo ku Kabila Country Club gye bakoledde ebyo byonna bye mulaba omusimbi ne guyisinganya emikono okuve wa supika okudde wa mpuga okusasula abantu be bonna okukola diru y'embizi eyo nvuddeyo nabateredeyo post nembagamba nti enteekateeka ewedde olwaleero ku ssaawa 3 ez'ekiro Museveni tagenda kubeera mu konvoy agenda kubeera mu mmotoka za kisaazi saazi zigenda kuba nga 3 mayiga agenda mumutwala ewa Ssaabasajja Kabaka ebbanda saawa zigenda kuba nga 3 ez'ekiro tagenda kuba mu konvoy kuba kigenda kuba kyama Ssaabasajja Kabaka takimanyi wabula agenda kuba ali awo nga bamuguddeko Museveni agenda wa Ssaabasajja Kabaka ekiro ky'olwaliro ku ssaawa 3 mulabye ebibadde mu gundi ya Mayiga byayogedde Mayiga pressure gyaliko olaba alemeddwa okwogera okuddamu ekibuuzo bamubuuziza Ssaabasajja Kabaka anaabeerawo ku matikkira ge bali mu kwegayirira Ssaabasajja abeerewo ku matikkira tajja beerawo wenzigidde nga tannakkiriza kubeerawo one tayagalira ddala kulaba ku Mayiga era mwalabye Mayiga bwe yabadde amwesibako mu bifaananyi mu kwesinisa sinisa yesinisa sinisa amwesipaata bamwesipaata nga bwe baabadde bonna tayagala kulaba kono era Ssaabasajja Kabaka ku matikkira tajja bbaako ngenza okujja wano nga ku matikkira tajja kubaako era bye bimu Museveni byayagala okugenda okumugamba ekiro bamwegayirire alabikireko ku matikkira Buganda kakkane muwulidde naye Ssaabasajja Kabaka takyayagala basajja abo beesembereza nze nkubuulidde nababuuza mumanyi bulijjo tubagamba nga mulowooza mbu bino ebintu byakulimba bino ebintu si byakulimba bino ebintu tuli mu bintu bya ddala waliwo ebintu bye tubagamba ne mulowooza mbu nno tubeera tusaaga naye tubeera tetusaaga mulaba Mayiga wamwe mulaba awo awali sako mulaba emmundu mulaba pisto mugiraba
Mula baka tikiro wa Buganda, pisto mugiraba. Pisto mugiraba. Tuwala gamba maiga, bujingo. Gendo kibere, bujingo chava ya yamba zebi ya visati, ya videngeja. Bujinga ina pisto. Mugia kugira wano. Soko lide katani ya fudi. Mbade siti dimu. Now, mbadewa. Baba we mundu. Urabye mayega ne mundu. Mubere ne mundu za mwefebye tugendo bakola. Sina bya mundu mno ba musaga. So saba sadya kabaka kumatikira zengezo kujja wanonga tannaba ku tannaga kirizira tajjabera ko. Bwana abana abera ko jabbagulira ncha jabbera ko. Olwaleero waliwo akatambi ke tukoze mu Luswahili ne General Omu, tukoze akatambi ako Luswahili tusaba mu katambuze. Na tukakoze akaliko dinze ne tukafurumia ne tukateka ekifaananyi kya Museveni, uwokasanga kuliko Museveni, kuliko Kagame, kuliko ne Ruto. Mukawe abana Kenya. Waliwe motoka za waliwe bimotoka bya Petro ebyeggwanga lya Kenya, namba plate za Kenya, iranga bya Kenya bireta mafuta ga Stabex mu Uganda. Stabex nabagamba Ruto yajirimu Ruto n'akabano balese amafuta bazizayo tiagas. Tiagas ono bamutabuliga bamutabulira nakasongola. Tiagas ono omu bamugoba abe South Africa bamugana omu bamumuwa South Africa nga abe South Africa tachari kumutindo gwa South Africa ne bamugoba mbunga mubi nga mubi eri abantu kati ne bamuwa Museveni bamutabudde ne bongeramu ne bagira batya ebimoto kabiri ebimoto kabina 4 motokazi 4 trailers zaalesa amafuta e Uganda zizizayo gas. E Kenya age bagenda kumuti kulira idolate bamu distributing chiro kubanga encha waliyo kwekalakasa mu gwanga lya Kenya era nabamu kuba experts abagenda okukola ebyo bagenda kuba mu uniform ya Kenya naye nga banna Uganda abagenda okuvunaanibwa corporations na ddala mu Nairobi ne mu bibuga okumpimpi bwe watu. So nakatambia kwa mukatambuze mukawaba na Kenya mukashayaringe gwalino munna Kenya mu interpreting the secretary atie yujimuwe ebimoto kebive Uganda ebya Kenya ebya mafuta bijira muti ya gas olwalero ebimoto ka 4 bijingide Kenya bituke mangu bamutambuze ekiro oba munyonyi oba mucho oba muchi atambule na dala mu Nairobi. Eyo mvuddeyo nyine bintu bingi nyo lero najja nembagamba ku najja luli nembagamba kuba sirikala aba majje first commando unit SFC abali mu gwanga lya Southern Sudan abagenda ne babateeka mu kitundu ekiyitibwa Gabat niya Juba airport abamu ne babajjawo ne babatwala ebalo ebalo Medina, Balo Medina, sort of, I think, Simanyo Vanga Gundi Evudeyo Bulungi. Balo Medina, bibatu se, balibe nabagamba, bibatu wala yonga, tibaba wade mundu, tibaba wade assignment. Kati, emundu zara were dua. Abasajja bano, baba taddeko bali under komandi, yaba Israeli bana. Baba wade ba komanda, aba Israeli bali bana. Nga orders bali wansi wa orders za Museveni abamanyi ekyabatwala yo Museveni Muhoozi Asafu Nyakikuru
ne Baraka oyo webusika kati Baraka oyo webusika aina abasirikale bakomando bana abaisiraeli baba tutene baba teka mwabo abe baro are baro mejina ne baba teka mu ne baba twala kati basula mu baro hospital echo kitundu kisangibwa ku border ya Southern Sudan ne Central African Republic wali yedwaliyo baliita baro hospital je baba tadde baba wadde wadde emu ne babera mu era baba twalide mundu ekika kya MZ emundu zino MZ ziba nga nzirugavu nyimpimpi naye zina masasi gabangaga AK-47 bazita MZ oba M4 osobola genda ku Google teka mu M4 gani gundi wipo nyeye ya M4 oba MZ ojazira ba ze mundu ze baba wadezo ka tebaina mu AK-47 naye zina masasi mapingaga AK-47 zebalina mubaro bali mubaro hospital baba twalide byambaro ne baba twalide mundu bali anda abasirikale bakomandazi bana okuva mu gwanga lya Isiraeli tubagoberera kigere ku kigere okumanya diru gye bagenda okukola naye bali ku diru eyokuteeka obuyekera mu kitundu awo naye tubagoberera tewali kye bagenda kukola kye tutasobole kumanya kubanga wakati mu bo mwetuli wakati mu komandi mwetuli wakati okuva ku commanding center Kampala mpaka webasura ekintu kyaba mpuga kinene nnyo ekyokono n'erinnya lya Honorable Ssenyonyi mpuga ebimuluma bingi awulira omuswalo awulira nga ye nga ali bwereere kati awulira ayagala akikole Honorable Ssenyonyi era bingi nnyo bye bateesa ate si Honorable Ssenyonyi yekka bwe bamala Honorable Ssenyonyi waliwo amannya ge batadde ku list be bagenda okulumba era ngenda gabawa n'ensonga olw'okuba mpuga avunaanibwa okulya enguzi kyova olaba ng'ateeka Honorable Ssenyonyi musagaza enguzi olw'okuba tumukuba olw'essasi eryamukubirwa mu bwenzi kyova olaba nga bagamba Dean Lubowa Ssava yajja n'agamba nti Honorable Ssenyonyi mbu alina omuwala simanye Canada oba ne Dubai mbu era agenda n'amusisinkana mbu banze mukazi botabimanyi nze mbyogedde baagala okubonoonera obufumbo bw'aba Honorable Ssenyonyi yatuuka yakula n'awasanga talina X n'akula n'awasanga ali virgin ate anaayendera mu bwenzi mpuga yabirimu kuba awulira bimuluma bambira essasi mu bwenzi mpuga gwe batuwanira mbu omuteeketeeke w'emmengo nkugambye ne bwayita ku mbizi ng'ebigula bwetu waliwo ebibizi ebitambula bwebiti aba awulira nga nakyayagala kicekingi kaabuuza naye kino ekibizi bannaye mpuga n'okwata embizi n'ojambaza sikaati mpuga oba omufunye mpuga za n'okubanga yaleepinga ente mu masaka omu nga yatwononerako kunva mpuga kati kyova olabanga ayagala biteeka ku Honorable Ssenyonyi Honorable Ssenyonyi bw'aba yawasa ng'ali virgin ogamba otya mbu kati byonna mpuga byali ayagala bimusiiga era awo wokka suwe baagala okukoma nawoninze SG ebisigadde ngenda bireeta mu kabokisi oyo mpuga yatwononera ddi nva mu Masaka sikulimba bwe bamaliriza Honorable Ssenyonyi SG gw'oddako obadde bize mbadde sikufunanga naye mu kabokisi nzija omukazi gwe bayita Joani Lule nkiddamu omukazi gwe bayita oyo Joani Lule diru gyaliko mpanvu nnyo eri SG
ebisigadde ebisingawo ebingi ngenda bireeta mu kaboksi naye public mwe mmaze obateekateeka mbabuulidde bwe bava ku SG bwe bava ku honorable Ssenyonyi badda ku SG bwe bava ku oyo bagenda ku Nyanzi bagenda otema omugambo ku Nyanzi omugambo ogumuko bagenda omutemako mbu bagambe bagenda kwogera ku Nyanzi kino ekintu abaana nga 20 abawala bafutu soja munubu mbu bangi bonna bayina abaana ba kyamani Nyanzi mbu abala bali mbuto za kyamani Nyanzi byonna biri generated kuvira ddala wa Mpuuga gurupu eyo ya Mpuuga bwe bava ku honorable Nyanzi bwe bava ku Nyanzi bagenda kukatana bagenda ku kanso musisi bagambye his excellency ayina abantu abali credible ntiranga yabazimba nga abantu babakiririzamu katolo kuba his excellency yeye yabalemu okukuba bagandika bamala okukuba bano muwulidde bulungi mbu bafutu soldiers abawala nga 10 ebi bonna bayina abaana ba Nyanzi eyo gurupu ye yata kanso wa Meri mucha wakana eyo gurupu si ye yata kanso wa Meri Bili nye bili mugwanga nalabyeko Museveni yagambye tetwe kalakasa tusoke natwe kyawandikibwa kya Isaya Sulemu mbu mujenno tutese fembi tutule ku meze mu tutese fembi Museveni gendo tese ne nyoko Museveni twakogedde ke kigambo watu wulide konga tukwogera ke kigambo kyonna mu bigambo byonna ebiriwo waawulidde konga tukwogerako naye Museveni oyina amagezi mu mutwe gavumenti eyimirira ku masiga asatu essiga erimu lye twemulugunyako lye twagala okulumba gwe sipiika wa palamenti bannayuganda mulaba ebintu bino Museveni gwe sipiika wa palamenti gwe wali enguzi mulaba bulijjo bwe tubagamba nti Museveni ye mukulu w'enguzi mu ggwanga Uganda Museveni totuula mu palamenti ffe twemulugunya ku palamenti gw'oli mulungi otukulembedde bulungi y'ensonga lwaki otukulembedde emyaka 30 tetukulinako buzibu lwaki weekiika mu kintu kya palamenti ky'ogamba Museveni gwe palamenti ebyo byogyosinikasinika ebinyo gwe palamenti olowooza tetukwawula ku palamenti nabagamba omuntu akuba embwa awaka abaanoonya nannyini yo nannyini mbwa mumulabye mulaba nannyini mbwa kuba ffe tukuba mbwa ffe tubadde tukuba mbwa nannyini yo neyeesobolayo kati Museveni mukakasiza nti Museveni tasobola kulwanyisa nguzi kubanga bw'otugamba nti oli ku lutalo lwa kulwanyisa nguzi kuba ssente ze balya siza nnyoko sente zaffe ffe tuwa emisolo nnyoko tawa musolo Museveni nnyoko awa musolo sente ze balya za nnyoko njagala kubuuza Museveni sente ze balya ze boononera mu palamenti sente ezo za nnyoko olyokojja ng'osinika ebinnyo byo esente ezo ze balya za nnyoko ffe tugenda kulumba abadiibuuda sente zaffe abaseegabanyanga waawuliddeko erinnya lyo mu bintu byonna bye twogera waawuliddeko erinnya lyo waawuliddeko nga twogera ku ssiga lyo ly'okulembera bannayuganda mutegedde omuli w'enguzi omukulu mukakasiza nti Museveni tasobola kulwanyisa nguzi kuba bw'abagamba nti ali ku lutalo lwa kulwanyisa nguzi nga ssente ze balya za bannayuganda bannayuganda ne tugamba just twagala match kugenda ku palamenti nga abeerwa emiyaga bo batambudde if
ife mtu tiako chiche muta ati de kuberu emi yaga areru emi yaga mwemu wabata deo umusajja inakarangu kagamba echitu chino chavulare nyo seingore kamu seveni nadigu desibi yomu uomu soro nota mugamba ko chitu chavulare nyo kule kamu seveni mbabuli ya banda Uganda Uganda verebu wetu ukuvali iru evi moto katevida yomu barracks majete gada yomu barracks tuverebu wetu tyo tuverebu wetu tyo tuverebu wetu tyo mbabuli ya mbebandangi kale tuwa wini nze dano Museve ni tuwa muwini nze te nobude tetunatuka anga vili musatu. Museve ni tuverao. Tuverao. Evia fesivi, evia arabesige. Orayo ngenda kusemesa kukusasuro mutangu. Generation ya fewe tuwa tulimu ama gezi. Tewali kuda mabega mute gedeti Museve ni acha. Ya tuletera Balamu na agamba kuruno Balamu kaze ebizibu vya feruwede kati Balamu ajazu nze ebitako mbuno banange mje mulete nsonga za mwe ama niko namu gamalire kukubage chiba igundi chwandiko watu gamba koze nsonga za unozi manyo ugenda zima lao kati mbuza tulete nsonga chizo tatu wala mwawu lidekonga tuo gira kumuseveni kunsonga za unaze tuwe murugu nyako mwawu lidekonga tuo gira kumuseveni Museveni ngambaba za chari Prime Minister ye mwayo gira ngechigambo zero tolerance to corruption nganchi asoma ngandi student nga mtu gamba muruanyi sanguzi katitukuze tugambe katuruanyi sanguzi atoja yevi gundi vyo mgotu gana tuverebu yetu banna Uganda tuverebu yetu tuverebu yetu tyo kutanura lero mpaka lutunajia kwa Museveni echisoka talina busobozi busobola kusustaininga bantu abo ku street banga liwera talina busobozi bunabalisi zawo bunabanywese zawo baberewo beta mu street baberewo nkube bakube baberewo musana gubuche baberewo ngatebalina webania baberewo be magaze tuwelewo Museveni twamuwangudde kumacha nga tetunatuka nga abiri musatu orede wini tujirina tebinagwa bannayuganda bakyewera olunaku olw'okwekalakaasa bagamba nti tebagenda kussa mukono tebagenda kudda mabega ke batandise balina okulaga obutali bumativu bwabwe tuusa mwami Museveni lwanavaayo n'ayanukula. Balina ensonga ezibaluma ze basinziddeko okuvaayo balaga obutali bumativu bwabwe. Ensonga enkulu esookera ddala Anita Among must resign oba nti Anita Among ateekwa okulekulira. Eyo ensonga ssemasonga. Ensonga ey'okubiri baagala basale ku babaka ba Paalamenti basusse obungi ate era ne badiibudde ensimbi y'omwe w'omusolo bintu ebitategeerekeka. Kitegeeza nti baagala basale constituency ezimbadde mbazigatte zibeere nga zikulembera omubaka wa Paalamenti omu okwewala okwonoona ensimbi y'omwe w'omusolo. Ekirala baagala munnayuganda abeere n'eddembe lye, baagala munnayuganda abeere ng'asobola okwogera ensonga ye n'eteekebwa mu nkola. Okwawukanako bwe kiri olwaleero nti bannayuganda tebalina ddembe lyeyogerera, buli ayogerako bw'oyogera amazima olw'oba ofuuse mulabe wa ggwanga bwe bakitwala. Zezimu ku nsonga ezivuddeyo okutanula bannayuganda okugamba nti kakati twekalakaase nga tutandikira ku Paalamenti yaffe kuba ebiteeso byonna ebinyiga munnayuganda bisimbukirawo mu Paalamenti ne bisaasaanira eggwanga yonna Uganda. Mwami Museveni olwawulidde kino yadduse emisinde n'ayita bannayuganda bamuyambe batule ku mmeeza bateese buteesa tebeekalakaasa, nga kiraga nti ye yategedde dda singa bagezaako okwekalakaasa batandikidde ku Speaker Among n'ekisibira ku ye. Lwansonga nti yeye muli w'enguzi omukulu wadde nga yeekweka emabega wa kateni n'awaayo Anita Among naye ng'akimanyi nti ensimbi eziyisibwa mu Paalamenti zivaayo ne zigenda naye bye zigendeddeko si bye zikola zitukira ku akawunti ye ng'ezaze eriira.
mugenda okulaba nti ekintu ekyayisibwako ensimbi empitirivu obungi nga palamenti yakisimbako n'essira nti ziyisibwe ekyo kisobola okukolebwa nga tekikolebwa myaka na myaka. Ekyokulabirako, eddwaliro lya Lubowa eryayisibwako obuwumbi n'obuwumbi bwafuluma, naye olwaliro ne bw'otuukawo wadde n'omusingi tebagusimanga, naye nga weebuuze nti ensimbi bwe zaafuluma zaalagawa. Fe olwaliro tuzinenyeza ani Tamongi nga sipiika, naye ate zirina akawunti y'omuntu gye zaagendako nga muntu si kinnoomu. Ye yeekwese emabega w'enguzi era yabagamba nti Bannayuganda bannaye temwekalakaasa. Ani Tamongi mumuleke mujje muteese nange. Lwaki tuteesa naawe ng'ate ffe tuvunaana muntu mulala nnyo? Kitegeeza nti akimanyi bumanya nti enguzi teva wa sipiika ani Tamongi n'esaasaanira walala wonna. Esibira direct mu State House. State House olunaku lumu weruti ekozesa obuwumbi bwa Uganda bubiri. Beebuuza nti bo balya mmere ki eyo etwala ezo zonna ensimbi? Biki ennyo bye bakola mu State House ebyo ebifulumya obuwumbi obubiri buli lunaku nga n'Abannayuganda tebasobola kitegeera? Ensimbi zonna ezaggwanga Uganda bye ziteekeddwa okukola si bye zikola? Nti enguudo zaffe buli lunaku baziyisa mu budget nti oluguudo lw'ejindi luteekwa okukolebwa omwaka guno, ezo ssente ne zifuluma ne wayita omwaka omulala nga tezikolebwanga, era ne baddamu ne zifulumya mu budget eddako n'endala bwe kityo. Olwaliyo kuliko enguudo ng'olw'ennakawuka, Salama Road, olw'e Busabala, ezo enguudo zonna zonna zaayisibwa dda mu budget emirundi nga 10 egiddiriŋŋana. Naye abantu beebuuza nti bwe muziyisa nga tebazikolako? Weebuuze nti ensimbi ziragawa? Ezo zonna zigenda mu State House bo ne beeriira. Kati kyekinyiiziza Munnayuganda n'agamba nti osanga bwe tunaasituka munaawulira. Twagala ensonga zaffe zikolebweko, bwe zimala okuteekebwa mu nkola awo naffe ate tubabuulira ensonga endala, kuba ze ez'okuteesaako zikyali nnyingi naye batandikiddeko kwezi entonotono. Mwai Museveni abasabye nti tebageza ne bakikola ekyokwekalakaasa, bagende bateese buteesa osanga anaasobola okubawuliriza nga bayise mu kuteesa. Electoral reforms ngongo tubeerawo. Tubeerawo nkugambye. Nkugambye oyo Balamu yakuletakuwa n'ebitako bimulinga ekikofiira kya gudu ng'agamba era kaze kalatagamba mbuno tugendeyo tutese tuteese nani? Bwe muba mwagala okuteesa naffe generation yaffe, muteese n'abantu bano wammanga, muteese n'abaana 18 be mwabuzaawo ttiimu ya John Bosco Kibalama, muteese ne Rita Nabukenya, muteese ne Kyeyune, muteese ne Mutyabule. Bwe mubaleeta ekkololo ne muteesa nabo, bye babagamba bye tujja okukola byonna bye munaateesa nabyo, bw'onojja n'otulaga bye muteeseza nabo bye tujja okugoberera, genda oteese nabo bye bakuwa. John Bosco Kibalama kyanaatugamba kye tugenda okukola. Mutyabule, Ssebuggwawo, Kanatta, Kyeyune, bye banaabagamba bye munaateesa nabo. Resolution gye munajjamu tetugenda giwakanya yadde n'omulundi n'ogu, kubanga abo be baliida baffe. Ssewankambo Sweet Pepsi kyanaatugamba kye tujja okukola. Ffeffe Kasserubogo gwe mwanyoola ensingo kyatugamba kye tujja okukola. Generation yaffe muwulire kino ekintu. Bamaama baffe batandise okuwulira nti baazaala abaana. Bamaama ba Uganda bonna kati batandise okutegeera nti ddala ne Uganda yazaala abaana, bawulira nga musobola okustopinga akamanyiro k'Abanyarwanda. Olwaleero leero bakitegedde nti nabo baazaala emmanzi. Emmanzi ogimanyi? Baazaala ba warriors. Buli muvubuka Munnayuganda oli warrior, buli muvubuka Munnayuganda oli jeno, buli muvubuka Munnayuganda, tubeere bwetutyo. Mu ggwanga eryo bweryo tewali investor agenda kujjamu, tewali business egenda kutambula, tewali ekyo kimala. Tubeerawo, oba internet agijjako,
kati mbana Uganda kambabuli Museveni tumulese mpola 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 ne tumutuusa awo kye kisembayo kyasobola okukola mumbulire bw'aba takoze ekyo aba alina kukola kikuvaako.